ani agaba omwana w'obuwala asenga baba bamwenda ne bamuwadde maama we, ani amugaba atuuse okufumbirwa, agabibwa mukulembeze. Banabisana ganti sultan waliyu malla waliyala, omukulembeze asembayo ku ntikko yagaba omuwala atayina bamugaba, bwaba taliwo qadhi, mufti, imamu oba akulira jamuiya y'obusiraamu yonna ebeera mu nsi, omwana we waali. Bwaba taliwo abantu ba asabatu ummiha, abasajja bali ku saidi ya maama we, ngabo nayogera mu musomo ogumu gwe twali ne Sheikh Kiti, aba asaba jajja ali ku saidi ya maama we, anko we, mwanyina wa maama we, abasajja bali ku saidi ya maama we bebagaba omwana oyo. Biganda bange, ekigambo ky'okugamba nti omwana azaaliddwa mu bwenzi tumuwe omusajja era n'okusikasike kirimu obulabe bw'amaanyi. Obumu ku bulabe, eshariya eno ebimu ku bigendererwa byayo, eshariya eina bibayita maqasidu shari'a, ebigendererwa by'eshariya. Eshariya yayagala abantu bafune abawala bawase mu makuba amatuufu, bafune abaana. Ekyo eshariya byebimu maqasidu shari'a, taksiru an-nasl, takthiru an-nasli.